Omuliro guno guteeberezebwa okubanga guvudde ku masannyalaze gukutte amayumba mu barracks ya poliisi ya Old Kampala. Ebintu bya Bukedde ne bitokomoka, ssaako ebimu okwonooneka. Mu byonooneddwa mubaddemu ebyambalo by'abapoliisi, ebintu by'omu nnyumba ebiwerako n'ebirala bingi wakati mu kugezaako okutaakiriza. Abantu bakira basomba amazzi nga bagayiwa ku mabaati wamu n'ebisenge okusobola okutangira omuliro guno obuteeyongerayo mu mayumba gye gubadde tegunnakwata. Waliwo omukungu okuva mu mumema alabiddwako ng'alinnya omuntu gw'amasannyalaze era n'agajjako okutangira okubwatuka okw'amasannyalaze. Babadde bakyazikiza poliisi ezikiriza omuliro n'ejja n'ekimotoka kyayo wabula abantu basose kwagala kugigoba nga bagiranga okulwayo ne batasobola kutaasa bintu by'abapoliisi bannaabwe. Oluvannyuma abazinya moto basobodde okukakanya omuliro guno. Osi wa Old Kampala ng'ono omuliro gukomedde ddala ku nnyumba ye Fred Magumba ategeezezza nti omuliro guno gulabika guvudde ku wayalinga waya ez'amasannyalaze obubi. Ngabo ziraba tuzisulamu abantu bangi ewo wayinza okubeera nga wayalingi nungi owamu neyinza okubeera nga kiki wayalingi sinungi. So siyinza gamba nti bonna wayalingi ebadde ebintu byonna bikozesebwa mu ngoye byonna. DPC wa polisi ya Old Kampala Emmanuel Kyamulinga yeebazizza abadduukiriza abayambe ennyo ku muliro guno obutasaasaanyira mayumba gawerako. Really I thank the community of the barracks and the neighbors to come and intervene, really helping in pouring water. Yeah, we have problem on issue of the reach of firefighters because of traffic jam. Joseph Setimba ne Dennis Chobe bakusakidde gulire lino ku Bukedde TV1.